omwana wuwo bw'oba okkiriza nti omwana wuwo olabirira omwana wo togattako bingi. Ate muwe mazzi wewe wenfunira obuzibu ne bafaani ku intaneti. Muwe mazzi. Wano munteekako ekibeera wano ku intaneti bwe buzibu. Muwe mazzi nsokole musiwe jibwe obuzibu. Wenfuna ne bafaani that's why mbavuma. Muwe mazzi. Wano ku intaneti munteekako ekibeera. Toli muyimbi. Wale Biswanka sokolindeko. Biswanka I understand. Biswanka sokolindeko. Chitara sokolindeko. Biswanka kyagezaako okwogera lwakuba kirese. Yandibadde naye yandiyagadde owa omwana obuyambi naye mujjukire nti already alina obuvunaanyizibwa obulala obw'omwana naye era muyimbi wa ggwanga sinti naye akola nnyo obuyambi naye yeesika bwesi aye mujjukire Biswanka wano baali bakamusondera oba ekitanda okumufundira ekitanda oba bamuwa kitanda naki kati naye bw'aba yeeyiya bweyiya ng'omuvubuka mutegeere gy'ava. Ne Biswanka bino ebintu oba osobola okuyingula mpola mani bakujja sokolindeko lindako ani kinyonyole bulungi just obusungu bulungi Andi Biswanka kyagamba osanga omuntu nagamba labirira omwana n'omugamba sinnagaana n'ebikalubye muwe mazzi obusobozi butono naye ate eyiya bweyiya okitegeera wenkudizayo emabega nti nali saateekerateekera mwana nga tetukanyiza kuzaala nga manyi neesobola bw'omu wenfunira challenge awo nenkubuuza muwe mazzi towuliriza kyasooka gyowaye mukusooka tetwakanya webinkalubirira awo nesinga nali tukoze agreement tuzaale tosobola kusuulayo gwanagamba because obo ne wano bikalubirira because tewakola ki tewakola nteekateeka nti mukanyiza tuzaale wewava obuzibu olinagamba labirira n'omugamba waye sinagaana kulabirira naye sirinaamu nange ndi wano naka wifi ka 5. Kituufu naye mpola kituufu naye mpola yalabye omwana ng'afutekako ekibeera that's why mbagoba bafaani nze ni faani naye nga takuwangako yadde ebintu bigaana bana emiziki wa Uganda si mwangu nga we mumulaba bookings afuna mmeka ye alyaki embeera naye ng'omuvubuka bamuyingiridde we yandibadde afunira bookings ate omukazi we sokoleke nange mbannyonnyole mu lulimi lwe baagala okunnyonnyola katini soko wummulemu